Stecia yagala kuddamu kulaba ng'olinya taxi. Kiki? Tobuuza kwatege. Owaayi. Nakutuma mmotoka oba nakutuma mifaliso gya Rosifom. Buli lunaku manja abalongo. Oyinza osala balongo tolina Rosifom. Bayinanga hidest. Akale fiti siripo. Orthopedic obakubira bukubiza essimu ng'omufazi gukutuukako. Osasula amaze ggula bakutuddamu nakuuka. Oba tolina mifaliso gya Rosifom wano to. Yense ngamba wandisoose ne weetegereza. Era singa nagulabedda nga guli okukola booti. Emmotoka gigabira nayiba wuli ow'olugambo ndaba yali obubi nze ndotere emifaliso. Wamanya bo jangu njeyo emifaliso gino nve kuona atafaayo ku kyenkoze. Tekuja gira tekutoti unagwisa wo. Kuyisewa kuyita tosawa. Kati tende. Vayo. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Roseform, home of high quality mattresses. Al Magic Production ebatuusako Stecia and the House Girl. Kakati wokyafwalidde otyo kungulu olwo munda kiri kitya nina osooka n'enkula n'entuukanga wano naye batuusa lwaki tutuulako bulungi mwali agadde mukazi okuwasa bwe naawe okyanoonya omusajja okufumbirwa alindwala ne musajja Amasanyu ate nga yetayira musajja amaziga naye ona anaasoboka toyina kwata simu eno n'okimpa wano amasanyu wano waki wawose ngambye tanyingiriza bikubatuusa obukambwe nze nvaako ayagala mirimu mbuno ngenda mubbira omusajja omulimu goba house girl empisa nja kulya omuntu omugere pulo traka number 2 equalizer ensasagge olwokuba nga siyanzaala n'olwekyo genda ku simu yo searchinga Stecia and the House Girl ku YouTube, subscribe, ring the bell osobola okumanya ofune notification lwe tuba tutaddeyo. Nyumirwa nga bw'oyiga. Mazinga mnange nze ngenda kuwa mazinga nze ngenda okukeeranga njala akaliri nze ngenda okukeeranga wakacayi kumaca kakoca kakawunya akawowo kamanga katabule bulungi nnyo ngataddemu buli kalungo kowulira nti kalungo kawoomesa kata mazinga gwe jangu okewange ojja kulaba mama mazinga ojja alabanga ebyo biwero yali akusembe n'okusembe naye nze era kumaca nenkubuuzaako nenkugololera nenkubeera nga akagatto nkayonjeza ate era ne bw'onooba okomyewo nja kuba akagatto ko nga nkakujjamu nange nembeera nga nkuyoyoota kuzza emmeeme njagala musanze kubanga nkeerera nga bibiri kitundu era emanyi nti ajja kunniitako Wano badde totere. Kati nga bwe maze. Munnange. Kati bulungi. Ndi bulungi. Bali bulungi. n'ozigulamu amandazi gonna naye mwana gwolina amagezi otegeera bulungi bwe sente zonna mu kifo kyogamba nti kati sente wagamba wano simanyi ogenda kukola biki ogenda kukola otya ate sente nodda ku maduuka n'otandika oziryamu amandazi anti ndi mukazi munaku ne nina ensonga lwaki nnajja nkola omulimu guno ogwawusigaalo nga nina ebirooto byange byenjagala okutuukiriza ogenda omunange ngenda mulimu nina bye neeyuna nina naye okimanyi nti nkumaliramu obudde bungi naye maama totera kukiraba obudde obwaki tobulaba sibulaba naye naawe sokoliremu naye wali baddekaawo n'osanga omuntu nga bamubegedde emmere bakitadde ku sowaani nabulayo gye sikwata fooko ateeke ku mukamwa agaye amire naye nga tagiraba ayinza okuba nga agiraba naye ng'emmere gye bamuteeredde ku fooko tagyagala era omala galyako n'owulira tomanyi ate siyinza okyuka anti nze kakati oyinza okunteerawo emmere nga mpadde kalo nga sikalya oba nompa amatooke nga sikalya kifa nfumba munnange obudde kati labayo oyinza okuga
nga nina ebirooto byange ng'omuntu anti twali awo n'okwata ssente zange n'ozitematema nompa simalina wenkinnyonnyola nga teyoze nnyini ndazitemako nga totegedde twamanya nsobi lwaki natema ssente ezo munanga balina amaaso naye tebalaba emmere gye tuba tubateredde ku sowaani abantu Uwa. Sikutegeera bulungi. Ojja bitegeera. Nteeka mu kifaananyi. Ojja bitegeera. Pola. Naawe ate nze saagala muntu atasomera baluwa mu baasa. Ate bwe bayakka ki okisomeramu otya n'ogira. Ndakukibanna. Olinde kati banna taata mazzi aya wakachaka mama kandi mabeere matoke je soko ndira ko soko njaga yakauka kano ndira kukanuma akauka tata mazinga ndinda kene matoka tejeno jive kutata mazinga ndira kubabya akauka kanuma tata mazinga ndindamu muno nakune bwakugamba ati no balina akantu akamulumye era sebo tosobola mufa omanyize ndowozeza nti nsoloso zomanyi ate nobo jinji ibade nsolosozi nsoloso zinze niwazimbye n'okuzimba ewakibulira kugamba obeera olekawo ate kakati njagala kubuuza ogoba ki sikimanyi naina usomere ebbaluwa mu bbaasa ate kati oba ogamba kugisomera bwebanga yakkaki obanga babadde bagisibye ogisoma otya ogisumulula kakati njagala kubuulira fulwa kino ekyo sijja kankikugambe anti mutubalirire wano bwe tuba tukola emirimu gyammwe mutemugitemako naye ffe ne mutuuka tusasula obusente bwaffe abakazi abanaku tulina puroguramu owange mwana gwe wakula nawola naye bambi wayeruka wano naye olulala toteekangawo obwerubu otyo olekanga ne bwabeera munda ova olaba ng'abazungu batunga engoye nga waliwo ze batungidde ebitundu nti kino kitundu gundi kino akaleega ko bakatungira nga kamunda kyokka ate bw'oyambala okambalira munda manyi omuzungu yalina ebifo byayita private parts nga birabwako mu kisenge awatali anyumya nga baloyika yalina obbirabako naye omulinde gwakyuka nedda wadde gwakyuka kyova olaba nti ennaku zino abawala bawoza abasajja tebagaba kati omusajja n'akugabira atya nga bye yandyegombye okulaba ng'ali naawe obitwalidde bweru ate era bwenkulaga essaawa bwenti webikulaga bwenti osinzira nompa abakazi abanaku sokolindeko waliwo yakuyita wanene olwokuba nti oli munako jengo onoonya emirimu lwaki nti obeera oyonoona ebintu byange yensonga lwaki sente nkyazisalako nnyo buli lwonoyonoonanga ekintu wano nga sente nzisala okujjako ng'olekeddeawo okwonoona ebintu byange kati kiki kyondaga ekitusiraba era tolaba byange mukati bulijjo olaba byange ntegedde kakati bino bibyo era bulijjo nkulaba ng'obirina tolowooza nti ate bino wabijje mu dduuka ddala nti oba wasuubudde waleese ebyo bino byanjawulo kati nno buli biba byanjawulo ebintu ebyo bikuumire ddala paka nnyinibyo lwanaabifuna ate era mbadde njagala biwaggwe nnyinibyo nina ebyange gye biri omuntu ng'anoonya mmotoka ey'okugula ennungi emmotoka si yegyegoba omuntu nti owange lwaki tongula bannange ndi mmotoka nnungi omuntu yagenda anoonya emmotoka n'agituukako n'agikebera n'agiraba oba nnungi bw'etaba nnungi n'agivaako n'agigamba nti sijja gigula n'agenda anoonya endala kale n'olwekyo njagala okitegeere nti engeri gy'oli mukwano gwa mukyala wange saagala onnyega ekigambo kifaananaku bwekiri te njagala okitegeere nti okuva olwaleero nkutegedde bulijjo weefuula wano nti ofaayo nnyo ku maka gange si mu bubi saagala ng'olina enge kyayo obwereere kakati bwe kyotegeeza nti okuneekolako ebyo byoneekolerako kigenda kuba nti olumirirwa nnyo amaka gange saagala butabuka eri butabuka ofiirwaki kyobaako n'omuntu akutereeza emmeme nga agitereereza ki nze emmeme yange nagamba nti no kubanga bwentabuka njagala nnyo omuntu antereeza tontereezanga kambuwadde bulala nze tombuulira oba nkambuwadde kambuwale twabadde tulaganye kukomawo wali natugambye nti no bitandika ntunaakomawo nsonyiwa munnange nkusonyiwa mu ki kye nagambye kye nakutumye badde mmanye nti bulijjo tuli bamukwano naani muli bamukwano na mukyala wange so sinange ate njagala okimanye nti oba mukwano gwa mukyala wange kitegeeza nti nno naawe kutwala ng'ate mulamu wange kubanga ndabanga gwe muganda wooli oludde mu bintu byangeri ng'eyo ngenda nakumugamba nti no ebintu byongambye ngenda bimugamba
oyagala kuntabula namukyala kakati nzalyo kanvuma mpene gula nteeke eri ani omutegera bulungi nja kumugamba kakati ogamba simanyi mukazi nga mugambe tomugamba nzadde kunza akube awutule gomanye bwanvuma ninamuga bwe simugamba nabyezuulira tanzita busi mami ngenda mugamba kubanga nze first born we gwe towulira nga luyimba nga lugambo luba lw'abakazi nze kyenkana ninga mukazi eri mami nja kumugamba kati ekyo nakyo nyinza okisirikira nyinza okusirikira ekyo nga kike nnyo pulosi nga gwepulosi saagala sembereeri mami ayinza n'okutusangira wano nondeetera ebizi mami agenze ku mulimu naawe ogambye ajja kumanya kubanga ntalwaki tamanya nyinza obutamugamba ndeka nze bwakyezuulira yekka nga saamugambye nja kumubuulira buli mbeera ebaddewo munange nze manyi omukazi oyo nze mutegeera mwe temumutegeera n'olwekyo nnyabo sigala n'ebizibu byo funa abalala b'ogenda ozungiramu nze neesonyiwa saagala kuntabula na mukazi omukazi ennaku zino abadde awe weddemu nga takyanvumanga bulijjo ndeka nvaako nyinza obutamugamba naye kikazi ekyo kiringa kise omukazi wayakula atya nzikugamba ebintu ebiringa ekyo bulijjo ndowooza nti oba nnumirirwa kumba alina byagoba ate no naye ansesezza alowoozezza nti noze nyinza omugamba ndi musiru omuntu ayogera muntu gw'ataagala gw'ayagala tamwogera nange kati nfuuse nga makazi omukazi era bw'owulira oli agamba ndi kondi nayankwanye ng'omanyi oyo tamwagala gw'ayagala tamwogera afa kimomo ng'asirikira ddala naye nno kakati ajja kutegeera nti nange siriwe gwakusaakira nja kumugamba buganda omusajja oyo bamuloga muntu naveri nakubuulira ekintu nakikuteera ku ssowaani era n'ogaana n'agaana nakyo kikyeyalaba mu maama mazinga kiki bweru ndi bweru atereza era siri muddugavu nnyo akabi namusinga musinga entumbu musinga kakali kyekira kyansinga ne pulosi baŋŋaana musajja oyo mulogo bamulogo maama mazinga lero yangambye yamukwata bwati namukola bwati namuteeka wano bituufu omukazi oyo mulogo mu butuufu kisebo mu mami n'amamiza kale ontami ate ngenda kukuwala nagwe siya nutalaba kintu kikuli ku ssowaani awo naye kangende mbatabule kangende numbe maama mazinga wanagenda okuviira okukola nga mazinga abisiri nga tambudde agenze era ajja kudda azaatandaddawo eryafaanana nga nze ajja mutaano yakoze basinze pulosi sagala